nawe oli munnakibiina kya byabufuzi tubuulire soko tubuulire state y'abantu abaali bagoba mu ntobazi mwabanunula neyanziza nnyo era mudakiika emu bbiri nyinza okunyonnyolako nti entegeka ya Mwami Museveni entegeka entegeka ye yakunyigiriza bantu naye ate ekyetaaga okunoonyerezebwako nti lwaki anyigiriza abantu b'ekitundu kimu kubanga entobazi teziri wanoka bw'otunuulira ne maapu ze balina entobazi ziri mu bitundu bingi naye amaanyi agasinga agatadde wano ekyo nakyo tukyakinoonyerezaako tulabe oba atandikidde wano amayu anjawo ala okugateeka n'okutandikira wano agasinga agatadde wano kyentunuulira ekyokubiri kuki abantu baffe abebwayise ekyobuuzizaako bwayise 3 yatuwadde maapu ng'eraga nti omwami munyagwa yamanye nnyo bwayise yokusatu Kawempe division omuluka gwonna ogwokusatu n'oluguudo olugende nabweru nga lwonna alubuliza mu maapu eyo gye yaleese mu maapu gye batuwadde nga ne bwayise twagikwatako ekitundu sinziira ku kye batuwadde wetland yonna ekitundu kyagamba nti kyonna kirimu era bw'ogitunulira obulungi ab'ekibuga kyonna Kampala tewali ali bulungi kubanga Kampala ebitundu ebisinga byonna biri mu kikko naye ebikko byonna kusinziira ku maapu gye balina eya wetland eraga nti ebikko byonna biri mu wetland kati akulaga nti nno ayagala either kuteeka bantu bonna ku bunkenke mwenna mubeere nga muli ku bunkenke saawa yonna nga ye mumutunuulira nga yalina okubeera omununuzi wammwe era bwe tugenda maaso bw'otunuulira aba Shoprite bw'otunuulira aba Kamwesi gye bali bw'otunuulira ab'omu paaka enkadde bw'otunuulira empya awo wonna ajja kujjaga nti guno omwala n'amayumba gonna agamukwana ago gonna ajja kubuulira kubanga gonna olusozi bwe lukka bwe luti amazzi gonna gasika wansi buli wegakka akugamba tewali ki amanyi diro yakuba maapu eyo gyalina yagamba we yajjira naye we yajjira Mwami Museveni we yajjira ng'abantu mwe bali mu bwayisa ekirungi okubeera mu ntobazi si kyekyandibadde ekirungi okubeera mu ntobazi naye ate ekibuga Kampala nga bwe kiri waliwo ebintu ebimu byotakyasobola kuzza n'ogamba nti kino bweba nga nakigayaalira ne kigenda sikyasobola kukizza era bw'oba ow'okukizza ng'olina okumanya ki ekyokukola ng'abantu abalala bwe bakoze sikye ekirungi ennyo okugeza ku mawanga naddala amato ge tulaba naye abasajja ab'e Rwanda balina engeri gye bazzaamu entobazi wetland ne bazizza yali projekiti ne bazira abantu abaali mu ntobazi ne babazimbira amayumba ne babateekamu ekyo kyenjogera buli omu akimanyi ne babateekamu wano ne bagaa kati tuzizzaawo ekyo bwoba tokikoze wano mu Uganda oba olina ekikyamu ky'okoze so nali sirinawo naye nagenda okutuuka ano nga olutalo luli wano batandikira mu Nansana naye ffe abalwanizi bw'eddembe ly'obuntu tukimanyi nti eddembe lyo liryo era buvunaanyizibwa bwe okulikuuma bw'olaba ayagala okulikugjako olina okulwana ennyo okulanga talikugjako ate era bw'olaba omuntu ng'alijja ku muliraanwawo olina okulwana ennyo okulaba nti talimugjako kuba omanya nti bw'amala oli ajja wuwo butereevu njagala obataasa era kyekyo ekyansitula ne ŋŋenda ne ntuuka mu nema nakulembera abeero si bona ne tugenda ne tulaba executive director era nabagamba mu lukiiko lwe twakuba ku sande ne mbagamba nti nze ŋŋenda kusituka mu lumbe soke mmale okulaba mwe oba olwana olutalo weetaaganya okusooka okwetegereza naye kye najjayo bye najjayo ebimu ku birungi bye najjayo nti twamulaga amateeka ne tumulaga ebintu ebitakyasobola kudda mu kubeera lutobazi ne tumulaga byateeka okukola ne byeyakola mu bukyamu era kekaweerero ke tulina kati mu bwayise naye ate tetutudde era ne ku sande ntegesa olukiiko olulala okubanjulira maapu ya wetland gye yampa ate n'okubagamba ffenna tugenda kuwandika petitions tuziteekeyo era olutalo tulina dulwanaffe nina abalala bayinza okuyamba nina mikwano gyange ku ofiisi ya pulezidenti awo basobola okutuusa ewa pulezidenti kuba yayinza okuyamba waga yatayagala abantu sisobola nakuyinyayo eyo kubanga entegeka ye eragira butereevu nti
tayagala bantu bali nakugamba ko wano lumu ne kugamba nti mwami Museveni we yatuka kati tayagala bantu bamufuna mpola mwami Museveni buli watu nuli ya ku muntu omufuna mpola amulabanga kisirani kyenyine Echi ya chogira na imwe njini. Ya chogira ya gama tayagala bavu kumuza. Tayagala bavu mu. Tayagala mwavu. Era ne byali yako.